Sheikh Mohammed Abbas abamusse babano boogedde ensonga Palaso ne Chris Evans bakikoze so nga ate gaagana amazima ku bya Baby Gloria okugyamu olubuto ago n'agasingawo g'oba olindirira mu bujjuvu. Gyebaleko gye mutuusako engalo mikwano gyange yonna gye musinzira okubeera nga ate mumpuliriza mu abagivuddemu mukuliko eyo mikwano gyange mu kakalabizo mbasasirako mme mwenna abayita mu bizibu eby'enjawulo wabula nga ate mbayozayoza mwenna abatuuse ku buwanguzi. Amanya enzo Omumbejja Aisha Nasolo wano butereevu oba ofunirawo updates zonna amawulire agenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda ku celebrities baffe bonna aba wano ssaako ate n'abo abali wabweru w'eggwanga. Kale no Rachel gwe munnange anneeyunzeko olunaku olwaleero bambi subscribing ateekako akadde tojja kwejjusa butereevu amawulire gonna ojja kubogera mu maaso n'okubeera nga ate ogafuna. Obutakumayira budde kantandikirewo ate n'ebindesse olunaku olwaleero wabula nga ate mawulire gannaku nnyo nnyini ddala ffenna twagategeddeko dda ag'okubeera nga bambi Sheikh Mohammed Abbas Kirevu bwe batyo baamukubye amasasi agaamutiddewo mu maka ge ensangi. Sheikh Mohammed Abbas abadde asalira ku muzikiti oguyitibwa Turkana mu kitundu ate awo eky'eggangu so nga ate era abadde musomesa mulamba era ku Gango Muslim School wabula nga bambi abadde awangalira awo ensangi era nga abazigu mu kiro ekyakeseza ate olunaku olwaleero ono no munnange we basaliddeko amaka ge era we batyo ne bamukuba amasasi agaamutiddewo. We tutuukidde essaawa eno yennyini mukwano gwange nga abapoliisi ya Uganda we batyo bavuddeyo ne bakakasa nti ate munnange be bakoze eki be bakoledde ddala omulimu ogw'okubeera ng'ate basse omukulu ono era ng'ensonga gye bawambu yabadde agezaako kubeera ng'ate alwanyisa ab'ebyokwerinda so ng'ate omu ku baana be ye yategeezezza nti Sheikh Mohammed Abbas we bamufulumiriza mu nnyumba babadde bamusibye empingu so kati nga n'abaana n'abafamire beebuuza omuntu gwe basibye empingu ate yatuuse atya okubeera ng'ate alwanyisa ab'ebyokwerinda ne batuuka n'okubeera ng'ate bamukuba amasasi so munange kye kibuzo kinene nnyo kikyali awo wabula nga ye sipiika wa poliisi omukulu oyo Fred Enanga bwe batyo yavuddeyo n'ategeeza mbu omugenzi ensonga ezimu ku zabadde zimukwasa oba oliawo n'ezaamutisizza buli omu ku babadde bawandiisa abavubuka okubeera ng'ate beegatta mu bikolwa eby'obutujju era ng'abatwala e Congo. Bw'atyo Fred Enanga bw'agenze maaso n'okubeera ng'ate ye ategeeza omwogezi wa Uganda Police Force ye bw'atyo munaye bw'akoze eki bw'ategeezezza nti ensonga yeyo munnange ekoze eki emutisizza era nga bo bagamba nti okutuuka omu kuba amasasi tekibadde kigendererwa kyabwe wabula abadde agezaako okubeera ng'ate akola ki alwanyisa ab'ebyokwerinda so ng'ate munnange abamu ku baabaddewo ng'omukulu n'atwalibwa bo bategeeza nti baabadde bamusibye empingu kati nabo nga mu butuufu beebuuza naawe kitunulemu omuntu gwe basibye empingu alwanyisa atya ab'emmundu ne batuuka n'okubeera ng'ate bamukuba amasasi so banange bye byate bigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda wabula nga buli omu waali twongere okubeera ng'ate tusabira omwoyo gw'omugenzi Sheikh Mohammed Abbas Kirevu guwummule mirembe Mungu tusaba amusonyiwe byonna ebyamusobako tusaba agumye emitima abako ab'eŋŋanda ate n'ab'emikwano. Kijjukire mukwano gwange nti ffenna ly'ekkubo ekitwawula oli kusookayo munne wabula nga naffe butereevu essaawa yonna munnange ate tubeera tujja kugoberera so byonna bye tukola tubikole naye nga tumanyi nti munnange naawe teri nsi agenda kugikungula buli omu alina essaawa ye ate wagenda okubeera ng'ate akola ki asibula ensi eno so nga ate ebyo mukwano gwange tubitadde ku bbali ate bo abayimbi ba Uganda nabo ndowooza nabo baagala gufuula mugano gw'okubeera ng'ate nabo batandise okubeera nga baagala kusolooza ssente mu bafanyizi kino nno munaye kyatandikidde ku muyimbi oyo Davido era nga ye ssente ze yavuddeyo n'asaba yazifunidde ddala yazifunye abantu bavuddeyo ate ne bamuwagira wabula n'abayimbi ba Uganda nabo batandise okubeera ng'ate bakoppa ekyo Davido kye yakoze ye Davido yavuddeyo n'asaba ssente wabula ate n'afuna n'ezisoba mu ezo ze yasabye wabula abayimbi ba Uganda ng'abakulembeddwamu Palaso kuba ye yasoose okubeera ng'ate avaayo naye munaye twabadde tukyali awo ng'ate naye munange afulumya positi bw'atyo mbu naye yeetaaga obukadde 100 beddu okubeera ng'ate anunula emmotoka ye okuva mu Uganda Revenue Authority naye bw'atyo yavuddeyo ng'agamba nti mu butuufu woba okakasa nti ddala oli faani wange oli faani wa Palaso mu butuufu nsonderaako nsobole okubeera ng'ate nkola ki enunula munnange emmotoka yange ey'ekika kya Range Rover ye munaye bw'atyo yagenze mu maaso n'okubeera ng'ate
ategeeza era n'ennamba y'essimu bw'atyo n'agiteekawo singa oba ofunye kasente munaye osobola okubeera ng'ate okamuteerayo tetunnakitegeera oba yafunye oba teyafunye so nga tetubadde tukyali awo nga tukyewuunya palaso tubadde tukyali awo ng'ate ne Chris Evans Kaweesa ate naye akubuzeewo munaye ng'ate naye atuuse era nga naye bw'ati ategeeza nti mu butuufu bafaani bange gwe oba owulira ng'oli faani wa Chris Evans neetaaga obukadde 3 beddu obwa Uganda okubeera ng'ate nkola ki mpromotinga oluyimba lwange luno olupya olwaweebale era n'agamba nti gwe oba weekakasa nti mu butuufu oli faani wa Chris Evans mu butuufu sindika ate munaye contributions zo ku nnamba y'essimu eyo era ng'akulaga nti eri mmanya ga Samuel Sekamatte so munanga ate weewo music industry weetuuse wabula ng'ate bo bafans nga bwe tubamanyi tebagenze mu maaso nakubeera ng'ate babaweeza bavuddeyo ne babeera ng'ate emisumaali bagibakomerera bubi nnyo era nga babategeeza nti mmwe abaagala ssente mwali mutukoledde ki mwe nga temusapootinga bafanizi bammwe lwaki ate ffe tugenda mu maaso n'okubeera nga tubasapootinga mmwe nga temutusapootinga ne mu kaseera we tubeerera nga tubeetaagira so bannange beebyo ate ebigenda mu maaso eruuye abakulu bwe banaaba bafunye ssente ezo njavayo ate era butereevu mbategeeze wabula sisuubira naye nga okusinziira ku kye nalabye mu comments bafaani si basanyufu n'akamu n'akeddagala so nga ate mukwano gwange kansembyeyo ate munange luno olugambo lwa Baby Gloria ffenna gwe tumanyi obulungi bambi ng'era ono yakakuza birthday ye waneeno jjojjuuzi nga bw'atyo bambi aweza emyaka 20 bweddu wabula munnange waliwo omuvubuka okwo ku TikTok yeeyita Dr. Sefco era ng'ono ye takomeredde yeeresa atyo buli serebu yenna avayo n'agenda mu maaso n'okubeera ng'ate amukomerera amwogerera ebisongovu kwegamba n'akonjera n'ayogera bino n'avuma bingi nnyo bingi ddala era nga ne ku mulundi guno bw'atyo yaviriddeyo Baby Gloria bw'atyo ng'ayogera buli kimu ky'omanyi ekibi kyayinza okubeera ng'ate ayogera yamuvumye n'amwogerera bingi n'agamba nga bwe yajjamu embuto n'akola ki wabula nga mukwano gwange nkiyinza okubeera ng'ate nkutegeeza olunaku olwaleero nti ebyo bye wawulidde gwe weena yalabye TikTok video eno ngenda kuba ngiteekawo maaso awo nga nkusiibula ogende maaso n'okubeera ng'ate ogikkaanya omukulu ono ebigambo byenze kyendabye sometimes we don't have to take him serious tetulina kumuteekenga serious mu bigambo bye tulina kubiwuliriza woba osese n'oseka naye ng'ekyamazima olina kubirekaawo era teweetika omuntu yenna alina n'ogamba bannange omuyimbi ono n'akola bw'ati oba omuntu ono n'akola bw'ati nga information ogijje ku Dr. Sefco ekyamazima tugenza omukolako research nga amala gwogera avaayo n'avuma ono n'avuma oli n'ayogerera ono n'ayogera oli naye ng'ekyamazima byabayogera batabiinaako mitwe n'amagulu era omuvubuka ono lumu mutuufu we kataligirya ayinza oyingirako munnanga ate mukomeraawo kubanga lumu nze ndabye nga ajja kukwatako ku muntu atakwatika oba avuma omuntu atavumika ate munnange bakole ki bamuyingize ekijji naye nga kyonna kye kiri yavuddeyo ate bw'atyo n'ayogerera Baby Gloria yajjamu embuto 12 yali ebaka n'abasomesa saakaati n'abayizi yamogeredde bambi ebigambo biyitirivu nnyo nga wogenda okubeera ng'ate obyewulirako mu video wabula nga nze kyengenda okusaba wenna omugoberezi we agoberera Dr. Sefco mugoberere naye nga omanyi nti n'omugobera just to have fun kusekamu ku ebyo byaba ayogedde oba oliawo naye nga si kubeera ng'oteekenga information gy'abakuwadde okubeera serious kubanga ekyamazima amala gwogera aliwo okubeera ng'avuma ate nga ekyo ekintu ekyo nze ng'omuntu si kisupporting okubeera ng'omuntu oliwo okubeera ng'okkakkanya ovuma oyisaamu abalala amaaso ate nga gw'okola ki olw'okuba oyagala okugenda mu maaso si kirungi n'akamu kivumirira era nga bambi mbasaba ekintu ekyo muleme kubeera ng'ate mukikola gwe wenna akikola si kirungi olw'ensonga nti ku nsi kuno tekuliibwa bbanja kyokola essaawa eno ng'okikola okukkakkanya omuntu gw'oyitewo naawe enkeera bajja kikola tojja kyagala naye nga nsigale nze omubeja Aisha Nasolo mbagala nnyo mbagaya ddala kambasiibule mbalekereko ka vidiyo kanene ate munange aka Dr. Sefco naawe omwewulireko nga we yabadde ayogera ebyanjwanjwa ate munange ku kaana akafako ka Baby Gloria eyakayimbi ka gospel music gye bujja kakazi katu kayinza n'okubeera ka pastor wabula ng'ate yakwogera nga we kajjamu embuto 12 kayagala abaana n'abasomesa bonna nga bakeebakako kazi katu bingi nnyo bingi ddala byayogedde ngenda kuba mbikulekerako naye nga goodbye for now toseetuka ngenda kusaba subscribe nga woba tonna bateekako notifications osobola okubeera ng'ate oreceiving video zonna zemba nkoze mu notifications of course kusaba liking video eno woba ogyagadde kusaba sharing woba ogyagadde musule bulungi mweraba Gaza! TikTokers gather. It is time for Baby Gloria. Baby Gloria, how are you, Banangi? We've missed you, Banangi. Music industry is missing you so much. Favor funny but to missing. Dr. Sefco is missing you. I like your voice. I like your beauty. I like your accent. I like your everything. Just not in general.
you're having a very, very good taste. You have a 5-star taste. Because by the mere fact that Dr. Sefko says, I like you, I love you, I like what you do. Where's Suneko? Now, let me ask you one simple question. Your baby Gloria, right? Are you still a baby? Are you still a baby? Ready to choose a rinya. Okay, na kukadi wango cheita baby Gloria. Oli wano tukuzabza. Wenawe no gamambo ine miaka. Yagama ine miaka 15. Baby Gloria, rachiwe wairiza. Why are you? Okay. What's that happening on Ugandan celebrities? Temwaga kukula mbu baby Gloria, baby Gloria. Baby Gloria. Wali waneno kugundi kwa na akasomero ke wali asomera kwano kusapolo. Nga buli musomesa akukozesa abana bonna bakukozesa abalenzi simanya bana batabani ba minister batabani baki nga bonna bakulya era embuto ze wajjamu ziringa 10 zonna ne zikuutula. Baby Gloria tosobola na postinga bbereryo nga likyayimiridde. You have fallen soldiers. Okitegera mu Baby Gloria. Which baby weya? Baby weya? Mukwano. If it is not makeup, vaayo nga toyina makeup Gloria okole video wano olabe ensi yonna bwegenda ogamba nti Gloria alabika obulwadde bwamukutte. Waneno Movit kyata akukozesa ekito nga tekiriyo ne mama wo n'akuwaayo ne taata ne bakuwaayo mu butongole. N'otuba n'ofuna olubuto n'olukuuma n'olukuza n'oluzaala akana ne bakatwala ewa nnyoko mu kyalo. Ani atabimanya mbu Baby Gloria, Baby Gloria? Ani atabimanyi? Who they know? Who? Baby Gloria. It's high time you called yourself Simanyanga Namukadde Gloria. Gulo Namukadde. One day you say Namukadde Gloria kubanga bambi embute zo James man. And stop making yourself nemwefuna ntino muliba church nnyo nenga mwa abasingo kola ebikolobere ebisingo gani bwa Bible. Otandika otya okutta omuntu. Ng'owakudde embuto kakazi gwe kaana gwe kayayu gwe kawunju gwe. Ng'owakuddemu mbuto. But otherwise, we like your looks with makeup. Nenga munda oine koko mutima, nga munda oli mutemu, nga munda oine futwa. Bu Gloria. All the time, Baby Gloria. Baby weya. Yeah? Baby afuna olubuto. Na alujjanamu. Nofuna olubuto la n'oluzaala. Pozi Movit bagenda kuwasa bakupangidde mu family yaabwe genda.